Fulham egolo 3 ku 0 points inansanvu mukaga points mukaga waggulu wa timu ya Man City wadenga City banje emipira ebiri. Arsenal era eno ye season je chatsinze okuwangula emipira emingi. Yawangude omupira ogwa 40 nga yakasamba empira 5-8. Record yabadde badde ya Arsene Wenger emipira 3-9 mipira nkaaga season ya 2-2. Lwakuba Arsene Wenger yawangula ku bikopo ateta tannaba. Kati mu record zino ennungi alina okugattamu ebikopo ate nga alina kutandika na season eno so budde bumuyitako. Arsenal teruzinga ngako mupira wakagwa wa ligi ngesama ne Fulham. Era weekend jaweze empira 3-3 mwewangudde 2-6 n'amaliriga mirundi 7. Ebadde jimbya nyendu balenga yesanze nti egichazo bakwa ibalo bakwa Emirates ebadde jimbya endu balobudde bonna. Muno gwe gumu ku mipira Arsenal je kyasinze okusamba obulungi mu bange ddene. Kuba Arsenal badde struggling nya kyo okuvira ddala eri mu match nga 22 nga gundi bakube goal 2-0 Man City. Awo nawo Arsenal badde struggling ne je wangudde ngogwa Newcastle kwa Sporting Lisbon ogwokwawe. Jonange struggling ne guno olabide ddala nga Fulham teyina lugendo. Arsenal ngeri dominant nnyo ate n'atera n'abira sport ono mu bimu ku byakoze. Kati ngekyo okusoma sikeri myaka 19 mu midfield actually gompira gwa sokutandika mujozi kwa timu ya Arsenal nga asambye nga midi. Omwana ono mu nzimba yokuva mu academy midi. Lwakuba nti bamusambisa namba 3 season yewedde olwa absence ya Kalafiori ne Zinchenko nga balwala nnyo naye nga ye midi. Buli ekyetaagisa midi yakikoze. Kupasinga mupira, composure, cooperating mu tight spaces. In fact yawadde ne Rice Liberty ekolako ku bintu bye kugamba nabiranga ku weekend walabye Rice nga Arsenal kugamba nga temutudde ku kibegabega nga tefuse burden nga luli bwabadde era mwalabye Ateta yafunye nembavu ezimu mu dakika enkaaga mwenya nga alaba gundi ono mwana sikiri byonna abikola inezo fadran zakola era ne Raya mupira guno yabadde ne back passes ntono nga bukibira buli jonga Zubimeli atandise omupira ate era kisikeri kyayina tatya. Bolaba statistics ze mupira guno gwa Fulham yawinize position emirundi 6 nakola nayingira mu final third yawe emirundi gyabadde ngena nawa concedinga actually ntiya concedize foul nemu but yawinize fouls nya nabera ne passes nkaga mu 6 nenga nkaga munja zituse wazitumye era nakuba full time nga nokutakulinga bulungi. Mbadde nga ntiro okukyogera ko lusinga ndine walukaga nga ndabira ddala nga Arsenal omulenzi oyo mwetaga mu makati ne final Ateta yakikoze ate omulenzi na performinga bulungi nnyo. Tuminda banga Arsenal ekikopo kiri mikono gyayo. Ompira gwe ino omuzibu gwa timu ya West Ham ke yakubiddwa kategena kujeba fiireko nejeneko mu kubafiirako manyiti n'okweggula kiyinza okuyamba timu ya Arsenal okugiteeba. Bwe ndaba emipira ebiri gino emirala Arsenal gyegenda okusigaza ogwa Burnley n'ogwa Crystal Palace giyinza okubeera emipira emyangu. Burnley yavaamu dda ate egenda kubeera ku Emirates gompira gwa timu ya Arsenal gusemba yawaka nga 17 May. Then ogwa Crystal Palace Crystal Palace egenda kusamba ne timu ya Arsenal nga 2 mu nyange Galo Premier League nga munnaku 3 atayina okusamba final ya Bulaya. That is when nebisa ku timu ya Shakhtar so sigisuubira Glass nga bamanyi kuleta timu ye nga agenda okusamba ne timu ya Arsenal nga ina final ya Bulaya. Naye nga weekend era twalabye Bukayo Saka ng'omulaba azannya tayina wa muluma nga azannya ne arrogance eri gye tumanyi. Yakoze ku golo ate n'okuteeba n'ateeba mipira 3-8 gyasambye ku timu ya Arsenal yenyigidde mu golo 15 kinana kyatebe nakola ne assist 7 ajako n'emyaka 25 mwezi ogw'omwenda. Gyökeres n'ateeba brace nakola assist tewabadde man of match mulala ataliye. Naweza golo 21 mu debut season ye ne Sanchez yateeba 25 mu 2014 nga ava mu timu ya Barcelona kitegeeza mubulako golo 4 mu liga ayine golo 14. City ne bwesamba omupira gwebanja neguwangula ne golo 10 tesobola kwenkana timu ya Arsenal mu bubonero nga benkanye emipira. Maybe Arsenal enetagala kuva ku Sunday ninga kati ekintu kikomyo mu ngalo zaayo. Arsenal bagibanja kimu kuwangula mipira gyayo gyonna gyesigaza ate nga giri winnable kugenda kukuba timu y'abanafu aba West Ham ku weekend ku Sunday. Kugenda kukuba timu ya Burnley timu gyegenda okusembeya wakanga 17 ku Emirates kugikuba mupira then emalesa amene timu y'abanafu aba Crystal Palace. Crystal Palace ejja kusamba ne timu ya Arsenal nga 24 mpira ogunaggalawo nga wabula ennaku 3 esambe final ya Conference League. That is bwenebe etuuseyo ng'ewangudde Shakhtar kubanze mu ndaba yange ndaba ng'emikisa mingi timu ya Crystal Palace eri ku final bwekiba nga bawangula timu ya Shakhtar kwawe golo 3-1 ku Selhurst Park beeta ne baba naluzinga na margin ya golo 2-1 rather ya golo 1 era bajja kusigala nga bayitawo. So kati baligenda okusamba ne timu ya Arsenal mu kufundikira Premier League nga 24 mwezi ogwa May. Bali babula yenna ku 3 basambe final jukira mu byafa bya timu ya Palace guno gomuludu gubatsoza kuzanya obuzanyi mu mpaka eza Bulaya era tebawangula ku kikopo kya Bulaya kyonna
kati nga bwe manyi Olivia Glasinanze gwe nalabako nga atendekedde Germany sirowooza nti agenda kugera mu mpira gwa ttiimu ya Arsenal aleete bamateta be bonna nga mu nnaku 3 maaso alinawo final. So ndaba ekintu kikomye mu ngalo za ttiimu ya Arsenal egyo gyonna emipiira giri winnable. Naye oguli trick gwe gwa West Ham kwajjukira West Ham ku weekend yakubiddwa Brentford egolo 3-0 era twagenze okumalako match day 35 nga ttiimu ya West Ham ezeeyo mu kamyufu nga Spurs ateeka buuse. Kati ogwo omupiira gw'oku Sunday West Ham egenda kuba efirawo bufiizi. Abagoberedde West Ham season zebbiri ezisembyeyo ebadde baako omupiira gwe kuba ttiimu y'abanafu aba Arsenal ate badde wangulira ku Emirates nga Arsenal etera kuwangulira ku London Stadium. Kati Arsenal season eno bawangulidde ku Emirates. Kati tulinze okugwa ku Sunday West Ham go yeetaaga ennyo tulabe embeera bw'enaaba naye ng'ekintu bwe kitambudde.